Ekibiina ki National Unity Platform ekikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu kyanirizza abayimbi abagenda okujjira ku kkaadi y'ekibiina kino okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo mu kalulu akabindabinda ak'omwaka 2021. Abamu ku bano abagenda okujjira ku kkaadi y'ekibiina kino kuliko omuyimbi Dr. Hilderman, Aziza Zion, Eddie Yaway, ko n'abalala bali mu kisaawe kya Katemba okuli Katongole Omutongole, Abitex Bajjo, ko n'abantu abalala. Kati bwe bampa omugaati n'engulya kitegeeza nti omutima gukyuse bote balidde ne balya ne balya abalya mulye naye ekyewuunyisa nga zuukuka ssaawa 11 olwaleero nazuukuse 8 n'ekitundu da kwesimbawo nine ne botajja na manifesto jamu na kadi ya napu kabaka akogereka eri gavumenti ekirala ogambe mbugu ova bukoma nsimbi omulala ava yangu wako kubata maje. Maje kadi hii. Wanika kadi yogena kwa sibawa. Kadi hii no, nodi kansala. Nodi sende, soko ndagena hame wemfuni ya mu, mpaki ya mu, kwa ambye nzukute, njoke nfoni sobalo kusomu kwa mungi, kono sobala nao kufuna kwa, haka sindi. Government ya luwao, sengetu ya teka ya copyright, nilito katibiwa tabi ya kufungi, sengetu biba kanga. Mwanga sengetu ya senteza fi, sengetu ya suluhuza na kugende yo, kati mbansiba, Ku mukolo guno ogutudde ku kibe ky'ekibiina kino e Kamwokya, Kyagulanyi akubirizza abali mu kisaawe ky'obuyiiya okulaba nga biyimirira okulwanirira amateeka gaabwe olw'ensonga nti bakola ky'amaanyi mu nkulaakulana y'eggwanga. Ono agamba nti bo nga bali mu kisaawe ky'obuyiiya bagezaako okukola eby'amaanyi okutumbula ebintu eby'enjawulo mu ggwanga wabula nga gavumenti yali etandise okuvaayo n'amateeka ag'enjawulo agezaako okusiisa eddoboozi lyabwe bw'atyo n'abakubiriza okulaba nga bayimirira okulwanirira eddembe lyabwe olw'ensonga nti bakola ky'amaanyi naddala mu nkulaakulanya y'ebitone. Bwe mubeera mu struggle mubeerawo ne bwe bayita ba detractors nga bo tebalina kiruubirirwa kuba olwaleero UPC ne bwekujja ku mulamwa terina mulamwa kati gw'osigala oli focus ku mulamwa ogwa liberation oba balowooza nti buli kimyufu kyabwe mubagambe nti n'omusaayi gwaffe bajje bakukyuse kubeeremu eyo oba balowooza nti buli kimyufu kyabwe deni tulaba ebimyufu bingi nnyo bagende ne Tanzania nayo bakaabe nti rangi ekozesebwe Tanzania si yaabwe bagende ne mu national flag olaba mu nga siraba bwe bagikaayanira nti bagijjemu mu fulaga. Bino we bijjidde nga ssabbiiti ewedde akakiiko akavunaanyizibwa ku byempuliziganya wano mu ggwanga ka Uganda Communications Commission kafulumya ekiteeso eri abayimbi bonna okusooka ng'okusunsulamu ebyo bye bagenda okuyimba ko ne Katemba gwe bagenda okufulumya nga tebannamuteeka ku mpewo. Mu kiwandiiko kino bano balina okuwandiika ebyo bagenda okufulumya omuli abayimbi, abawandiisi b'ebitabo, abakubi b'ebifaananyi ko n'abalala nga balina okubituwala era ekitongole ekivunaanyizibwa ku byempuliziganya okusobola okubisunsula nga tebinneeyongerayo. Era nga mu tteeka lino erijja UCC kitongole kya UCC kyakubanga n'obuyinza okusobola okusazaamu ebintu byonna ebinaaba bikoleddwa nga tebiweereddwa lukusa. Abayimbi ko ne Bannakatemba abawerako bazze beemulugunya ku tteeka lino lye limu nga bagamba nti lyakwongera okubanyigirizaamu n'obutafunamu ebyo bye bafulumya. Kyagulanyi nga tannatandika kwesimbawo ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti okukiikirira abantu b'ekyaddondo mu kiiko ly'eggwanga olukulu yamanyibwa nnyo ng'omuyimbi era nga azaalabibwako ng'ensimbi ezisinga kumpi abadde azijja mu kuyimba kuno kyokka oluvannyuma yeesogga ebyobufuzi nkati mw'atandise okukolera ekyamuviirako n'obutaddamu kukkirizibwa kulinnya ku siteegi olw'ensonga nti azaayimba ennyimba ez'enjawulo naddala ezo ezikuwata ku muntu wa wansi.